Okumanya ky'oyagala kikulu mu bulamu. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula wano mu program Yiga Oluganda nange omuweerezaawo Mbawadde Shadiah. Ng'olwaleero tugenda tunuulira abantu ab'enjawulo n'amannya gaabwe mu lulimi Oluganda awamu n'olulimi Oluzungu. Okusooka ka tutandike ne Dokita oba muyite omusawo ow'ekizungu, tuyina teacher omusomesa, tuyina policeman oba omusirikale, tuyina shopkeeper oba muyite ow'edduuka, tuyina kampeta omubazi, tulina baba omusazi w'enviiri, tuyina cobra omutunzi w'engatto, tuyina hawka oba muyite omutembeeyi, tulina mechanic oba muyite makanika, tuyina driver oba muyite dereva, tuyina gatekeeper omukuumi oba asikaali, tulina farmer muyite omulimi, tuyina chef omufumbi, tulina builder oba muyite omuzimbi, tulina pastor muyite omusumba, tulina witch doctor oba omusawo ow'ekinnansi, tuyina musician oba muyite omuyimbi. Ebyo bye bibadde ebyokuyiga byaffe ebyolunaku olwaleero. Sigala nga weekuumidde ku mukutu agunde gunde omutere.